Abavubuka basiba mu lukumi bagenze ku kisaawe kya Luweero Boys Primary School okulaba nga basunsula okuyingira mu gye ly’eggwanga. Batandise okusunsulibwa ku ssaawa 3 ez'okumakya era bangi basuuliddwa olw'obutabeera na bisaanyizo ate abalala nga si baana nzaalwa ya kitundu. Nakasongola boli bovudde mbulamu bwesituza nakasongola wa zengebe oba zengebe oba rudda wa bobo kimanyi bwezijira olinda kwano tandapu ebadde nungi nnyo ebadde nyingi nakukyo sense ebadde eri nga nyingi eyitiridde naye tujja kutugaana okusonsolamu abalenzi n'abawala ab'emyaka 18 okutuusa 25 those are regular then professionals okutuuka ku myaka 3 kyokka mu kusunsulwa musangiddwamu n'omuvubuka aludde ng'anoonyezebwa olw'obubbi era Meja n'ensiima yennyamidde olw'abantu ab'ekikula nga kino abeebuzaabuza okuyingira amagye sangamu n'omubbi w'ente nga waliwo referensi baali bamunoonya nga ate n'ebifaanani batulaze bamukwatira mu katale kati oyo tumutwala kubanga oyo olusookonde muzinsingizi y'ensonga lwaki twagala ebbaluwa ya jiso kwegamba jiso bwabanga akulukomendinga akulukomendinga nga amanyi omuntu owalukomendinga ssentebe wa disitulikiti y'e Nakasongola Sam Kigula ategeezezza nti baakufuba okulaba nga buli ekyetaagisa kigobererwa nga system bagikuttemukko naye batagikuttemu system weeri bulungi nnyo egobererwa era bwe bwegobereddwa bulungi nnyo okusobolera ddala okufuna abalungi abo bennyini abeetaagisa ate okuva e Kasese waliwo omusajja ow'emyaka 40 akwatiddwa olw'okujja ku bantu ensimbi nga basuubiza okubayingiza mu gye lya UPDF akwatiddwa abadde yeeyita Meja Wilson Mbadi Thembo ow'omugombola y'ekisinga mu Bukonjo East era bantu kitegerekese nti abadde abajjako wakati w'emitwalo 23 You have paid your money to him. You have given him everything and you know him as an intelligence officer. Ono abadde yeeyambisa omukisa gw'okuba nti ye Mbadi erinnya eryefaananyiriza eri omuduumizi w'amagye okufera abantu. That was today 2 in the morning. That was the first information we got and we got him arrested. We got him arrested since this was a military matter. We have just decided to handle it militarily. Abayise mu kakungunta akasoose balagiddwa okudduka era ng'embiro zibakamudde. Mastula Navugani Robert Kule be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.